Ugandan lifestyle. Webale nyo okubango tugoberera amanya nze waso Emmanuel mujebale ko jemukola. Balamusiza akone emba tumira ko medaje musinzira mwebale kaddeke muwayo mwebale kukaza na mirimu jemukwasaganya. Twagala nyo byemukola. Kale kakati Rose Constructions kuziro musanvu munana munana chinana munya savu mwemu chenda mutano bakora kuya kuzimba uwa brandiza mayumba nebidala. After 23 years, Eddie Kenzo azemu naraba muganda we. Chirunji nyo, ngabo uchulida. Muganda we Eddie Kenzo no, azenga tirumu ogera komu interview za zenga kurezenja ulo. Iranga nasemba yo, okumuso mako, mu interview Kenzo, jirakola, yajikola, tiyali interview. Yangi yali post kwe na musoma. It was a full story. Kenzo nga nyonyola kuchitawe, yani, bavawa, family ye yetia, how they ended on streets. Nyevi dade vye kusako ngevi, obo chitegira. Bagande vya tunyonyola, abamu kuata koko, nobe yali alama. Na ye, yala geza kubanga nyonyola Kenzo yani, omori olingino. Na ye kubwazia Kenzo, ya gamba kumuganda wa muwala, guwa gamba ntibaya ukanda bato, nyo, ngabali ku street kwa kusaka Kenzo Kenzo agamanti bali tebasobola kubeera n'omwalo yo ku street kubanga embeera yali mbi nnyo nga nyaba mazokufa n'ekitabo etaliwo ng'embeera ya kuyiya kati ng'omwalo tebayinza mtu ya ku street kubanga kyali risk nnyo era mbozi ya Kenzo alaga nti omwalo n'obalina omukyala gwe bamugabira ekatwe then n'abaawukanako ensi buli omu nempushinga gabe omwalo n'agenda ne Kenzo n'agenda bibye obwo kitegeera. Omwala yetogera kati aina emyaka 2 mukaga so far yembera yemyaka jali na ye after those years Kenzo abade musanyufu nyo okutera ku social media sandoze na agamba abantu ndi mbutufu muganda wange nzizemu ne mulaba na atendereza mugomu kama wali okuyinza Kenzo atugambe nti awulire sanyu lingi nyo mbutufu omusaite gugula Kenzo agamba nti omukyawo abadde amumanyi amaze banga amumanyi nga mulaba ku street tawe katwe nga atunda bintu kukubo naye nga takimanyi ndi muganda we wokitegeera era abo balaba bafaanagana ebifeesi embirabe nga bifaanaganamukko ekifeesi ky'omuwala n'ekya Kenzo ng'olaba ddala mutuufu oluganda we luli awo we luli so batutwa obudde ne beetegereza Kenzo agenda okirialaizinga nga mutuufu ono omwana ow'obuwala muganda wa Diisa musuuza Eddie Kenzo anyway. Ebisinga kawo ku mwana no yali amanyage bimukwatako abadde ruddawa byone emboozi ebijjako tugifuna maasa awo tatwongedde okufuna interview za Kenzo gyebujjako eyo nebimukwatako estori nekyageza kubanga edevelopinga ajja kuba atubuulira abaddewa abadde ngaakola mirimu ki kati kamufunye ki ekiddako oba okitegere ali oli ebiseera ebyatugamba mutufe emmere gyali musinungi nga talina muganda we gwalabako oba okitegera alina obuwala bwe bubi bw'ayita baganda be gatizikano kamaya ni kama ate nga nakamutakala bako naye mune Katonda agenza anukule sala ze ennaku ezinsobola okumiitinga amaalo ate kati wuyo alaga nti amiitinze ne muganda we oba okitegeera so kiba kirungi nnyo eri Eddie Kenzo musuuza okubanga asobodde okubanga amiitinga ne muganda we after 20 years down the road man kiba kyamaanyi nnyo nga bwekiwuli kiba kyamaanyi ate kirungi so congratulations team ya Eddie Kenzo nawe Eddie Kenzo okufuna ow'oluganda manyi munage Uganda no ruzibu nnyo omuntu wasabira muganda wo at any case wache kibaddewo muganda wo asigala muganda wo wachitegeera so cheche kituse ku Eddie Kenzo man conks okubanga osobodde okufuna muganda wo nobanga omuyingiza tujja bimanya ebisigali bya muganda we naye ng'omala kumulabeko yoyo yali yabula ku Kenzo 20 years back alabise.